kuno egwanga Uganda likeredde mu mawulire gannaku oluvannyuma lw'okufa kw'omwami media consultant Yosefu Tamale Mirundi. Tamale Mirundi bintu bingi nnyo ebimujjukirwako ebbanga ly'obulamu bwe bonna. Ono nno yakulira saidi zeeyo Masaka Kaliisizo era mu mbeera bw'etyo mu kutandika obulamu bwe ng'omuvubuka yaliko munnamawulire era nga yakolerako mu lupapula lwa munno. Awo yasobola okubeera ng'avaawo ate n'ayingira ebyobufuzi wansi w'ekibiina ekya DP. Nonno ebiseera ebyo ekibiina ekya DP kyali kikulirwa omugenzi Ssemwogerere. Kati mu mbeera bw'etyo asobola okuba nga yeegatta ku kibiina ekya NRM era ne bamuwa okubeera omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga ez'amawulire. Ononno waafiiridde saawa zino eno mu bigambo byabadde alaga nti alina abaana abawerako abamu nga badokita abalala balooya ate abamu nga bakola ku paalamenti. So mu mbeera bw'etyo abadde musajja aterya ntama ayogera ekimuli ku mutima ate ng'alaga tatya biduduma. Musajja abadde Ssemaka era nga amaka ge agamu gabadde Kabalagala amalala nga gali Wazzana n'amalala nga gali Kyengera. Amaze ebbanga ng'ajjanjabibwa obulwadde obutannabategereka bulungi newankubadde ye abadde oluusi alina by'asiinyaako nti kino kye kinnuma kiri kye kinnuma era nga ebbanga lyonna ery'obulwadde abadde awo mu ddwaliro erya Kisubi era nga eno ne mutabani we gy'akolera. Tamale Mirundi alese eddibu ddene nnyo naddala ku sayidi eno y'amawulire kubanga bw'otunuulira radios ez'enjawulo wano eno at least zibadde zimuwaayo obudde n'asobola okubeera nga abaako by'ayogera kossa ne YouTube channels ez'enjawulo era abadde aziwa interviews era nga mulaba nti bafuna numbers eziwererako ddala. Ono zimu ku radio ziyali abaddeko ne TV zaabaddengako kossa ne radio kwaliko Mujjukira TV omugenzi Augustine Higa yaliko awo ku ABS n'abeerako NBS one on one with Tamale Mirundi newankubadde eyo yamala ne bafuna obutakkaanya n'avaayo n'abeerako awo ku Baba n'abeerako ku Radio 4 Metro FM yaliko ku Top Radio ate era muntu yomu n'abeerako awo ku PAL n'abeerako ku HGTV emaganjo ezo zonna zonna TV stations zaabaddenga at least yawa omukisa n'abanga asobola oba basobola kumostinga n'ayogera ku nsonga eziriwo. So kibi nnyo era mawulire agannaku omwami ono newankubadde nti abadde ayogerera nnyo ku ludda eri olwa gavumenti naye era bantu bangi nnyo ne ku side opposition abadde bamukkirizamu nga balabira ddala nti mbutuufu wa muzinzi. Kati ku saidi yaffe munnange ab'ekika eky'enkima atufiiriddwa taata tufiiriddwa taata era mutuufu tusaba omugenzi omwoyo gwe Katonda agulamuze kisa. Tamale Mirundi abadde musajja mukatoliki era omunaddiini newankubadde mu bigambo bye abadde ayogera nnyo ku saidi eno endala ey'ennono naye nga era wemumanyi omuntu oyinza kumuggyako ki kyayagala toyinza kumuggyako na ndowooza yine ate abadde bamumanyi w'omusemberera ennyo eno ku saidi ey'eddiini nga nayo bintu bingi nnyo abadde abitegeera. Musajja abadde amanyi ebintu nga mu butuufu tekimwetaagisa kusoma nga dictionary history yenna yenna yenna
amulimu mutwe nga ne bwoba omukozeeko interview n'ogamba nti nno oyogera ku byamizannyo at least ka abeera abimanyi ebyenfuna abeera abimanyi ebyobukulembeze naddala mawanga amalala abeera abimanyi so eggwanga lifiiriddwa omuntu atazzikawo omwami Yosefu Tamale Mirundi. Tamale Mirundi, ebimu ku bintu byabadde asinga ennyo okwagala ye maama we Mole Namatovu. Era ng'oyo buli program lwajja alisiko alina okubaako byamwogerako newankubadde nga bambi omukyala ono mu kiseera kino eno abadde atakyalaba bulungi. So mu mbeera bw'etyo mawulire gannaku maziga eggwanga lifiiriddwa omuntu omuzinzi. Emabegaka awo abadde agenda agamba nti ye gavumenti tasobodde kubeera ng'agifunamu ekyo kye yali asuubira era nga agamba nti ateekateeka kujja kwesimbawo newankubadde tubadde tunategeera side ki gy'agenda okubeera nga yeesimbawo n'ebyo yazenga yogera ku radio nti munnange nange nzija nange ngenda kwesimbawo. So kizibu nnyo okuwuliriza programu za Tamale oba emboozi zabadde anyumya n'otaseka. Omwami ono mubutuufu buli kimu kyabadde ayogera ng'olabira ddala abalansinga bw'oba oyagala ebintu ebiri serious era ng'akulaga nti ali serious ku ki kyabeera ayogerako ate era okibeera ku side za jokes era nayo abadde agwirayo ddala bulungi. Kale byebyo tugenda kwongera okuba updatinga ku nsonga z'omwami oyo Tamale Mirundi naye kitalo nnyo kitalo ddala.